obadde okimanyi nti osobola okugenda mu lutabaalo lwonna oba Ssese oba ludda wa yonna gye babeera bakuyise mu lutabaalo, okimanyi nti osobola okuluddamu era okimanyi nti osobola okugenda mu lusozi olumu n'oluddamu enfunda nga bbiri. Kyokka waliwo abagenda mu ntabaalo nga teyamaze kwebuuza ne bamuddisaayo, naye nga bye yagenda okukola ku luli tebyajjula. Awo nno we tugambira abantu nti kiba kirungi ne bakulembera, oba n'osanga omuntu abimanyi n'abikulambulula oba okulambika n'ogenda mu lutabaalo ng'otegedde obujjuvu bwalwo, omuntu yandigenze na ki. Kati abo weebali abadda mu ntabaalo olw'obutamanya balina kutwala ki, kati abo ne mbateeka ku bbali. Kati ate waliwo abadda mu lutabaalo nga bye yatwala byebyo, naye nga omusambo ogwo okumatira kisinziira ku bbanja ki eriri emabega n'obunyiivu. Gusobola okuddisamu olutabaalo olwo ne guddamu ne gukuyita, okitegedde? Abo weebali. Abalala osobola okugenda mu lutabaalo, tugambe ogenze kubika Kabaka Ttanda, omu ku mmwe ne yeekoona ekigere ne kireeta omusaayi. Fe ababimanyi awo sirikawo busirisi, neffe tuba tutegedde nti mujja kudda, kubanga awo abantu oyinza okubagamba ne banafuwa emitima, lwesi bataddemu ssente zaabwe ne banafuwa emitima. Naye singa oba ogenze mu lutabaalo okubikka Kabaka, oba ffumu ne likolobolako ku ngalo, oba ne weekoona akagere, omu ku mmwe ne kubaako alaga akabonero k'omusaayi, ekyo kitundu kye mubisse kiba ekisooka nga mujja kudda mu kitundu ekirala. Okitegedde? Kaba kabonero akalaga nti temuteredde, bw'aba Kabaka abadde ababanja abadde ababanjiza mu kitambo. Okitegedde? Kakati abo weebali. Kati twogedde ku bantu ababeera bagenze mu lutabaalo oluusi nga tebamaze kwebuuza ne batwala ebintu ebitajjudde, abo baddayo, abo be tuyita nti omutwe omunafu gukooya bigere. N'oddayo sitiiru ng'okyali mu kintu kye kimu, ebintu ku luli wabitwala naye watwalako bimu na bimu tewabijjuza. Ne twogera ku bantu abadda mu lutabaalo nga byonna yabitwala ku luli nga biramba bijjudde naye ne bamuyita addeyo. Oyo yabeera atanziddwa okusinziira mu bunyivu bwa bajjajjaabwe, nga Kabaka ajja kumatira ku mulundi gwakubiri. Omuntu owookusatu be bantu abagenda ne babikka nga batutte ebintu byonna ffuulu, naye ne kubaako alaga kabonero k'omusaayi oba weekoonye oba ffumu likolobodde, era abo nabo abajja kuddayo omulundi omulala. Ffe tusirika kuba tuyinza okugamba ne tukunafuya omutima olwa ssente z'otaddemu, naye ffe akabonero tuba tukalabye. Naye si kirungi gamba mulwadde nti omulwadde ono agenda kufa, abo baddokita bongera kugumya, ajja kuba bulungi naye bo babeera bakitegedde dda. Entabaalo zonna entabaalo zonna tewali kirobera, sobola ogende wa Mukasa n'akugamba komawo ebintu bwe bityo. Akati wano tulinawo omukyala omukyala agamba yagenda Ttanda n'abikka, naye bwe yavaayo ate n'afuna obubaka nga bamuyita. Katuwulire obubaka bwe. Omanyi omukyala ono ayogera mpola naye, ate nga nagamba boogere mpola sigenda kuddamu kubaddiramu bubaka bwabwe, naye kakome kuwona ayogera mpola. Omukyala ono agamba yagenda Ttanda n'abikka, naye ate bwe yavaayo n'afuna obubaka ate nga bulinga era bumuyita, ddeyo Ttanda. Kati katumulize, nnyabo genda mu maaso. Kizza kizza mutima okukojja wange wanyenye na kinsike enyabo asuse mutya no bannamukutu mamu ne jajja mulangira wewaawo jajja nafuna okubaka oluvannyuma lw'okuva Ttanda okubikka. Nafuna obubaka nga ndaba ndi mu katale nga ndi mukugula ebibala menvu apo miyembe kala katuntundu ako konna kategeera kakala katuntundu ako kategeera. Oluvannyuma lw'okuva Ttanda yafuna obubaka ng'ali mu katale ali mu kugula miyembe apo n'ebibala ebirala, okitegedde? Kati katuwulirize byali byakutwala Ttanda oba
Aha, gena maso. Kati na gendo bravo ufanyuma. Gandhi, gandhi mtu dene mdine mkanda wangila mta siri yangi. Ichigongo siri yangi kondi. Nandava tulinga wali ukulimbele. Kati watu tutao mchana na nchana ili mwala wala. Kwa chana chana ngamba nyabu. Nandirodi waku hita. Kati nandava angamala ndirodi wangamu. Taluo mchana ndirodi wangu wengulila. Angamala ndirodi waku hita. Nyabu. Kati ninyimuka ngende. Nagenda na msanga alikukali. Yali kali nanga tuti wansu wa luna amadala. Nanga tuti wansu wa amadala. Katute nga mchali. Kanga ndabe daira ndirodi wangu. Kati nifuka mbira mbuzi. Kati nifuka mbira mbuzi. Kati nifuka mbira mbuzi. Kati nifuka Neno mtu na maza kema kwe mkisa, tafana na ndirodi wangu. Katundu mlawa, mtude bali na ndabanga ila ndirodi wangu. Katundu tu ndu wako kisa tikira, jitia mlawa, jita nisaka kumanya na kutekira. Na ndirodi yani, kwa umuchara ya liyambi, singa ateba ngamba ila ndirodi. Atenga nakapeta ndu kubika. Nadiroza ndira ndirodi wa ikawaka ulamu. Kakati nyabo, wafuno waka nga wakavuo kubika etanda nga olimu kugula bibala miyembe apo nanansi bichi mapapali na ya tu wagendo kulaba walu ogambide muganda usedu yangu mulenzi mwanyoko nenga wale samauli lentirandirodi wako yita ogendo kutuke walandirodi ngomulaba yeye ata gendo kutuka mwogirato ogendo kula nga si yeye atu wagendo kulaba ngomuchala atudewa ngomulala uo kubiri landirodi katuwebuza landirodi yani atenga nakamalo kupeta ndo kupika atenga batu gamba landirodi yekabaka tuwaba gamba chisinzile chilo tengerije chizemu kakati unobubaka bakuita okudayo etanda landirodi waba demuchara ogenzo kutuka wonga siye yenga ateno mlala tudewe landirodi kada katundu wako bakuita okude etanda ogenda gende wa kabaka ndawula ogabulewe bibala otwalewo no lugoyo olwa gurini no lweru okitegedde obike kunyange eyo etuddeko bwa kabaka bwa ndawula ogabulewo ne bibala ekyokubiri ogenda kudde tanda obike olugoyo olweru kunyanga ya mama nabinene kubanga yavuddeko omweso ye mukaka kabaka bulamu yavuddeko omweso kairago ino kuyitiramu okutuka kuono kubanga omaze kulaba landirodi ogenzo kulanga siye yenga ateye mchalo na tudde wano kumabbali kati mama nabine ne gobero ino kusoko kubika ko lugoyo olweru oddeko kubika ennyanga ya kabaka ndawule lawe waline ya nandawula ogabulewo ebibala bwomale ekyo osigewo entungo n'obulo bakulagirira osige entungo n'obulo nenga omaze okugabula ebibala bino bye walaba kati bw'omala ekyo okwate kubo ogende ewa nambi otwale kanzu yatata kintu otwale gomesi furu gomesi kiwuzi kitambi otwale gomesi ewa nambi otwale entungo n'obulo otwale amaji amata na kanyama kama yanja akanyama nga kakuota bwe kachubafu nyama ya mayanja amata amaji etungo obulo ewanambi gomesi ne kanzu na ewanambi eyo ogenda nga muna akasente mitwalo nga musanvu bwe bityo oba 10 na ye oyina kusoka eno munyanga yoyina kusoka nobika kumama nabine no lugoyo olweru nobika kunyanga ya tata kabaka andaula olugoyo olwa green n'olweru nogabula we bibala bomalo gabula ebibala nosiga entungo n'obulo bomalo kusiga oyolekero gende wa mama nambi otwale ebintu byenkugambi kati katuyongere maso tuulizo bakabo bakubo oyogera mpola nnyera bogere mpola ngenda koma kuono gera maso nefuta nova kwa ulala nga ndaba nga ndaba tulingaba kusomero kati esomero nga ndaba temulivana na wajia mkwano kwa angini henga yamba lide eskati ya green
galikala uniform skati ya kwino white yalinga waikalinga gray na kutte kidomola na ye yafudde bati nsomero kutte kidomola ngalaka agenda kumuka kuchima mazi kati bwe yazze na ngamba wama endaba akenda bebola bantere tinimga kyuka ndabe nga mabega skati ne blouse byefunyiza wanonga mu kiwato ne mugamba aleka mutereze na ngamba anti oli Peter Clever badda ngamba ngende ngenda ntereze kati nganda ngenda okukyuka mu nti nganda ba father mabega nganda bayo father ayambadde ekyambalo kya bafaza minga kya green jajja n'ekirala kakati akatuntu aho akatuntu ndo akakola biddemu faza agenda kutereeze eddayo ettanda otuukirize ebyobwakabaka okitegedde ate bw'onoomala ononye olubiri olina okuttaanyiza ensonga kekatundu nga ndaba ndi ku ssomero ng'olaba ogenze ku ssomero naye ng'essomero abaana temuli baana okitegedde temuli baana gw'otaliiyo temuli baana gw'otaliiyo ogende ku ssomero faaza akutereeze faaza ogambye nti ŋŋende faaza antereeze okitegedde wabula ddeyo ettanda nga bwe nkugambye wadde nga wamala okugendayo n'obikka otwale ebintu ebigambiddwa landiroodi waakuyita landiroodi ye mukakabaka bulamu ogenza okutuuka ewa landiroodi ng'ate si yeye bw'agenza okukyuka ng'ate olaba mukyala mulala yali wali yatuddewo kitegeeza waliwo ekitundutundu ekituddemu bannaalongo ekikuyita naye bannaalongo abo bonna ogenda obbeefumiitiriza kyekitundu ky'olabiddemu nga waliwo ayambadde pinki olugoye lwa pinki era kyekitundu ky'olabiddemu ebibala bino kitundu kya kabaka andawula ne maama nandawula bannaalongo atali maama nabinene ti sooka obike ku maama nabinene olugoye olweru oddeko obike olugoye olwa guliini n'olweru ku nnyanga ya taata kabaka andawula ogabulewo ebibala omale ogabule entungo n'obulo osige entungo n'obulo bw'omala okwate ekkuba ewa nnambi era bajja kukulagawaawo ewa nnambi ogende twaleyo gomesi ng'ejjudde ne kanzu entungo n'obulo ennyama nga afu ya mayanja n'amata n'amagi bajja kukulaga engeri gy'obikolamu naye ewa nnambi ogendangamu n'emitwalo nga munaana bw'otyo kkumi musanvu bwe gityo kati nene wa kabaka gy'onooba obisa ebyera namu ogendamukko n'amakula oba mitwalo ng'ena ogendamu najo okitegedde kati katuyongere ku bubaka bw'obulala tuwulire obuzibu oyogera mpola oyogeza ssimbo olinga ali mu kusinda omukwano n'omusajja kati ate ebyo nze sibyagala ddagala omuntu ayogera ennyo kubamba neetaaga eddoboozi lyo era aboogera empola nga tebamaze kwetegereza odiyozi zaabwe tebagenda kuddibwangamu kale katugende mu maaso kubaka obwasembyeyo kabaka ndawula yanneeyolekedde mu bubaka obwo naye bwe ndowooza bwe nakifunye okusinziira okusoma bwe tubadde tusoma nga ndaba nasoose ne ndaba nga tugenda kulya emmere nentambula ngende nnone fo okwaddewo nga kakantiini naye nga ndaba tuli ku lusozi ekiringa kibira naye nga mabbali waliwo kakantiini neŋŋenda kakantiini nkule fo bwenatuuse nasanzeewo abavubuka nga bali mu kulya mmere gisaategedde bayadde emmere ki batudde kafoomu kati bwenatuse omukyala n'agana okunguza foomu kati omusajja omu yabadde atudde katebe n'agamba mukamugulire muwe kati nampa fooko nampeerako 15 kuliko 10 n'obwebbiri bwe yakisimpala mugamba ye ate sente nagamba gambe ne balansi mukuwe okugula fooko mukatale oba okuwa fooko mukatale oba okuletera fooko oba ogigula kuba kugula bikozesebwa ziba nga materials naye ng'ogenda kutambuza nsonga za kabaka ndawula kubanga mubaddemu aka ettaano ne kabaka ndawula akweyolekedde kyekiri ekitundu kyenkulaze ekyalandiroodi okufuukamu omulala naye nga mukazi abo bonna bakakabaka mukakabaka ndawula mukakabaka bulamu bonna bakabaka landiroodi akuyisa abadde mukazi yoli gwolina okusooka okubikako olugoye olweru then odde ku nandawula kitegede bwe balandiroodi beba bamaama nambi bonna bamu be bagwa mu kkowe eryo kati kino ekitundu kyowerekeddwa mu kabaka ndawula era kyekira gwe mweso gwenvaako okulaga era kugeba omala okubikaama nabineno oddeko kabaka ndawula
ozeka katundu akola kola bodola banti ogula foko mubadde mu 15 kokutanya ensonga zoyina okutanya je somero lye walose somero lyo lose ngoli ku somero ogenze faza akutereza nti ngenze faza antereze kati kasubire nti otegedde obakabwo katuyongere tuulirize kana katundu kujja ku mutoputi nga wansi nga ndaba kuliko ebisaanyi nga byakula nga jinja nga nti mpuku wansi waliwo obusubi naye nga lulinganga oluggya lw'olusozi olwo mulimu omuti gw'ejjirikiti kati ku muti gw'ejjirikiti ogwo nenda okulaba nga ndaba ndi mukuŋŋaanyawo ng'obuko naye obuko obwabadde bwa masansu kati nagenza okulaba nga mbwetisse ku mutwe naye ngenda okubujja ku muti okuputiika wansi nga ndaba kuliko ebisaanyi nga byapulaaka nenzika sukeeri kati bwe nazikasuse nentya nnyo nendabira ddala nti ebisaanyi bibadde ng'ebinjokya ku mukono naye ng'obwedda sibuulira nti binjokya kati bwe nazikasuse nenziruka nensansabagana genza okulaba nga nyaba muganda wange era oyo sebi yange bona kakale ekitundundu ky'okulaba ejjirikiti mu lujja obadde mu lusozi n'olaba ejjirikiti nga liri mu lujja wansi waliwo obuku n'olondalondawo obuku ekyo ekitundutundu bwona oba ogenza ettanda ng'ozeeyo okuguna omulundi nga bwe nkulambuludde obuuze ekyoto kya kabaka ndawula okikume ekirala bino ebibala birina okubeerako amata n'amagi ebiwa kabaka ndawula ng'oggyeeko amata n'amagi by'otwala ewannambi ebibala bino birina okubaka amata n'amagi ogabula obulongo bwe bye bino ebisaanyi by'olabyeko ebya bbulaka ku jjirikiti ejjirikiti lya kabaka ndawula okitegedde litambulira mu gwassewamala omumala nsonga kati wona ogabula ebibala ebyo owakabaka ndawula ogabulireko amata n'amagi ogabula obulongo bwobwo obulongo butudde mu busungu kyekitundu kyolabiddemu nga ebisaanyi biringa ebyakwokezedde omukono bwebityo kitundu kya busungu bwe bulongo bwa kabaka ndawula genda mu maaso n'obubaka bwo byanse nga mpere t-shirt mmyufu nagenza okulaba nga nkulaba nga ndaba omulangira jjuuko ngojja mwayambadde vesiti yabadde nga ya bulaaka ya bulaaka neve blu n'empale nga bulaaka layira wandabye bannange naawe wandabye era byanse nga yambadde t-shirt mmyufu kati byanse nga mbadde t-shirt mmyufu nagenza okulaba nga nkulaba nga ndaba omulangira jjuuko ngojja layira mwayambadde vesiti yabadde nga ya bulaaka ya bulaaka neve blu n'empale nga bulaaka kati nenda okulaba nga ndaba omukyala oyo namusanga ku lusozi semwema kati omukyala bwe yazze adde ayambadde gomesi naye ng'agyesibidde wano waggulu w'amabeere ng'emikono tagyambadde nga yesigenese wano waggulu w'amabeere kati bwe yazze nagenza okwetegereza omuti ogubadde ogwo jjirikiti mu muti bagutemi naye ng'akyatudde saagala kuddayo okusembera ewakyali ebisaanyi kati nina okuba nga omuti bagutemi naye nga bagutemedde wakati nga tebagutemedde wansi nga gusigaddeko ekiti nti batemyeko wakati amasansu ne gago naye nga sigala bawe gagudde kakale ekyo ekitundu ekyokubeera nti ejjirikiti lye walabye n'olaba ate nga balitemya oluvannyuma ate ng'olabyewo omulangira jjuuko naye nga zze omulangira jjuuko azze nga mweso kabonero akakutegeeza nti omuti kasita bagutema baba bakubanja okugujjuza ekyo kitundu kya muwanga okugujjuza omuti ye saalongo omuti ye kabaka akutuddeko omuti gwatula musajja ye kabaka ndawula gwe twogeddeko ye nannyini muti ogwo ogw'ejjirikiti akati omuti ogwo bagutemedde mu makkati olabye omulangira jjuuko nga zze wabula omuti nga gusigadde makkati kati katweyongere tuwulirize obubaka bwo y'oyo muwanga akubanja y'oyo olubaale gwe bayita nabyewanga y'oyo olubaale atatambuzibwa ku basawo y'oyo olubaale akugamba nti tuli ewanga ffekka naye ng'ogoberedde bye tukugamba kati omuti ogugujjako amakati ne bagutemako amakati ne wasigalawo ekitundu kiba kiri kulaga nti omuti ogwo tegujjudde tebakubanja olina okuguzaawo nga bwe gubadde okitegedde kati genda mu maaso kati ngenda okulaba nga omuti ogwo gwejjirikiti nga kuliko
ebisaani ebya green, ebya sekesa, ebyonga, ebisaani ebya buli ebyo bw'ebiti ebinene ebya sekesa nga birina amagi bibiina ana ebyo ebisaani byadde binene. Kati ebisaanyi by'olabye ku jjirikiti bwe bulongo bwa Kabaka ndawula. Naye muwanga akubanja, olina okuzzaawo omutinga bwe gubadde, jjukira gwa kitundu. Kati obwa Ssaalongo bukutuddeko bakabaka bakutuddeko tebajjudde, bakubanja okubajjuza. Gwe mutego gwe batemyeko amakkati. Kati ezo nsonga nnamba ezikubanjibwa, ezo ntabaalo nnamba, era oyo olubaala ajja kutwalira ekiseera nga kinene. Ng'omulimu nga watabaala wagenda watabaala waleka byonna bye waliko n'ogenda n'otabaala. Ogwo omuti gw'olabanga nti Kabaka kampi kiwanvu ekyo kiri kutwalira omwaka mulamba ku myezi munaana. Ng'onoonya kuwanga muti ogwo guzzaawo gubadde mulambo gw'ejjirikiti naye nga guliko ebisaanyi bagutemyemu amakkati wasigaddewo ekitundu ekiyimiridde kye kikulaga nti obwakabaka obukutuddeko bwa kitundutundu bakubanja okutambuza ekitundu ekyo ekivuddeko. Osobola okijjuza, ojjuze Kabaka wo, ojjuze ensonga zo, ojjuze obwa Nnaalongo bwo, ojjuze obwa Ssaalongo bwo kutuddeko. Kitegedde, ebisaanyi by'olabyeko bwe bulongo bukubanja lubaale yatudde ku bulongo. Obulongo obwo bwa misambwa bwa Kabaka Ndawula, obulongo obwo bwa lubereberye. Lubaale watudde ku busatu, atudde ku masiga asatu, kye kitundu ekikusindisizza ewa Nnambi, era kye kitundu ekikutwala okubikka taata Kabaka Ndawula ne maama ate n'okubika maama Nabinene. Kye kitundu ekikuzzaayo ettanda. Genda mu maaso. Muganda wange oyo kye yavudde agamba, bwe nambuuza bati nga ataani atemye omuti ogwo, omuti ogwo gwa misambwa, ani agutemye? Muganda wange n'agamba, Nakalanga y'agutemye, ne mugamba ye ate n'agutema omuti gw'emisambwa gwe guleese n'ebisaanyi. Kati mba nje nsaasabaka n'omulangira jjoko n'agamba, najja awo n'atunuulirako obutunuulizibwa ati ng'alaba nesaasabaga ebisaanyi, n'agamba tewali na sukaali bantu gwe bagenda kunywa. Mwali baddemu tufunayo sente ne mugulayo sukaali abantu gwe bagenda okunywa. Kati aba akyayogera essimu n'evuga. Kakati mu katuntundu ako akamulangira jjuko najja, tulabye nga muganda wagambye nti Nakalanga yatemye jjirikiti eryo. Nakalanga musambwa ogutudde mu kitundu kya Muwanga. Buli lw'olwoto kisajja nga kimpi nnyo oba omusajja nga mumpi nnyo ajjira mu kitundu kya Muwanga, yakulaga kifaananyi ekyo. Oba omukazi nga mumpi nnyo abeera maama Nabawanga, ajjira nnyo mu kifaananyi ky'abantu abo abampi. Ate Muwanga ajjira nnyo mu kifaananyi ky'abamuzibe. Ate Muwanga ajjira nnyo mu bubonero bw'eggaali, gaali zino maanyi ga kifuba bayisikolo. Okitegedde? Kati oyo yenna Muwanga. Bannakalanga abo abantu abampi bwe batyo obaloteramu nnyo Muwanga. Nakalanga oyo buli lw'omuloto oba olaba Muwanga, kitundu kya Muwanga. Kye kiri kye nkugambye nti omutego gukubanjibwa okujjuza gubadde mulamba ne bagutemako amakkati ne wasigalawo ekitundu. Kati anso oba omweso gwe oba olubimbiro we luli kujjuza mutego guzzaawo nga bwe gubadde. Kati era ne nfundikira kugamba nti Muwanga akubanja naye ow'olubereberye, so sono weekwenjera mu basawo. Muwanga akubanja ensonga ezo limala zeebakirira okuzitereeza. Kye kireese Nakalanga. Nakalanga atambulira mu musambwa gwa Muwanga. Okitegedde? Abantu abo abampi batambulira mu musambwa guba gwa Muwanga buli lw'obalaba nga mu birooto byo. Genda mu maaso n'obubaka bwo kubanga ogambye mulangira jjuuko najja n'agamba nga tewaliwo sukaali. Genda mu maaso. Kati ekituntundu kya sisita wo kukubira essimu n'ogikwata, sisita wo bamuyita Nalubiri. Nalubiri kati oba otegeddewo ogwa sisita wo muzimu ogukutuddeko. Sisita wo gwe muzimu, ye muganda wo ow'oku lusegere muzimu. Sisita wo bamuyita Nalubiri Oliver. Kati mutambuze ensonga zino ng'omanyi gy'ogwa ng'era omanyi ebinaavaamu, temutwenjererako nga muzimu, simanyi ntereeza mirimu, simanyi njagala kufumbirwa. Temutwenjererako nga muzze temukumye likodi zizammwe. Jangu ngozze kutereeza lubaale ng'omanyi gye biggweera. Gwe emirimu gyo gyonna girifa, obulamu bwonna bwa mu byalo
ngozizza ebintu by'abajjajjaabo lubaalewo wa lubiri era okutereeza lubaalewo ansi ezinaavaamu dde wakotereza ensonga genda otule mu lubiri genda okole olubiri be bamu ku mwe bagamba nti oba lubiri kino ogenda n'okolerayo ensonga n'otuula eyo jjajjaawo wa mu mbiri bw'oliba tozizimbye olifumbirwa basajja nga bambiri owulidde jjajjaawo sisitaawo ye Nalubiri Oliver akukubidde essimu ye Nalubiri sisitaawo ye Nalubiri kati gwe lubaalewo si wa ssabo si lya bulaguzi si wa toli musawo muganda wabula lubaalewo wa mbiri jjajjaawo yabeeranga mu mbiri ye sisitaawo Nalubiri tebagamba ono gw'omanyi sisitaawo Nalubiri ogw'omuzimu gwatuulanga mu mbiri bw'oliba tozimbye embiri nga ku kika kyammwe temuzimbye lubiri laazima olifumbirwa omusajja ng'alina olubiri okitegedde kyekyo oli wa mbiri ewammwe ku kika mubanjibwa olubiri lw'abajjajjammwe bwe luli balema oligenda n'omusajja ng'alina olubiri n'omufumbirwa okitegedde kati ebintu ebisinga mubiyingiremu nga mubimanyi nga mukuuma likodizi z'obubaka sisitaawo Nalubiri najja n'ogenza omukwata ku ssimu ng'akubye essimu ogenza okulya ku ssimu ng'alaajana ng'ali mu kukaaba kyokka sisitaawo ye Nalubiri tandika okutambuza ensonga ezo n'olubiri gy'oli bolaze ng'okimanyi olituula mu lubiri nga lubiri bwe muli ba temuluzimbye ku kika tolizimba kasabo mu muzigo tolizimba kasabo sabo wabula jjajjaawo yatuulanga mu kintu kiyitibwa lubiri okitegedde eyo gy'olitambuliza ensonga yonna oba lubiri kyoba lubiri kyoba lusozi ki be bammwe n'osanga omukazi ng'agenze n'omusajja nga wampewo ng'agenze kutuula mu lubiri lwe bwe bityo olifumbirwa omusajja nga wambiri ate bye twogera byonna bijja kubaawo bijja kutuukirira ffe jjajjaawo abamaze okutuwa olugambo kitegere kati genda mu maaso n'obubaka bwo ng'omuntu nti bali mu muwamba kati n'ensiruka ebisigadde byonna n'ebisuula eri n'ensiruka ngende mu taasi nengenda nga nnoonya eddoboozi naye nga simanyi gy'ali kati ninawe nnatuuse ne mpulira eddoboozi ne nnyingirayo nkalikanga kasenge ate obutasirabawo ennyumba bwe nnayingirayo namusanze waggulu katanda kaddeeka ng'ali waggulu kati olubaale waakwebakirira okitegedde sisitaawo yakubidde essimu n'ogikwata n'owulira ng'alaajana ng'ali mu kukaaba n'odduka n'onoonya eddoboozi lye gye liri gy'alaajanira oba gy'akaabira wamusanze mu kasenge nga yeebase katanda kaddeeka waggulu okitegedde akatanda ke yeebaseeko z'ensonga ez'okwebakirira ensonga zo ekitanda kitegeeza ttanda ttanda kitegeeza kutandaaza nsonga kitegeeza ensonga zo za kutandaaza okutandaaza ku kwebakirira kyekitundu kye bakulaga nga yeebase ku katanda kutandaaza nsonga ensonga zo zikulemberwa walumbe kuba walumbe ye nannyini mutala ttanda kale ensonga zo zikulemberwa walumbe buli olwo tekitanda mu bubaka bwo baba bakubanja okutandaaza ensonga ezo okutandaaza ensonga ng'oloosa ebitanda kwe kwebaka mu mbiri kiringa kuloota mifaliso kwe kwebaka mu mbiri ebbanga eddene ebbanga eritali ggere kitegedde ng'otandaaza ensonga ezo kye bayita obufumbo bwa lubaale bwe bayita obufumbo bwa lubaale obwo okitegedde nga otandaaza ensonga za mukamaawo kabaka bulamu kye bayita okutandaaza bwe bayita obufumbo bwa lubaale fumbo bwa lubaale ojja bbulwamu nnyo ng'ottaanya ensonga z'abajjajja bo genda mu maaso n'obubaka bwo ayeebase bamubisse ekikulanke kyakyagala okulamu ngekutiya kati naye ebise nayina omutwe kati nensangawo omusajja bamuyita Saamu omusajja nga ayambadde ekooti ekijaketi kirimu yero kirimu green kirimu okumanika bulaaka n'ekipale kyabadde kya kaki kati nga ndaba ali mu kutereeza empale ne mmuyombesa ne mugawa ova kukola ki nangamba sina kye mukoze ne mugawa ova kukola ki bwedda muwulira ng'akaaba ova mukola ki owambye sisita wange nangamba sirina kye mukoze naye nga ndaba atereeza empale yasiba zipu ng'alaga alina byava okukola nendyoka mukwata nemukuba naye nga ndaba byemukuba tebinuga nga ndaba ebikonde byemukuba biringanga ebitalina maanyi nga ndaba nkuba nnyo naye nga ye tabiwuli kakati kituntundu ekyo sisitaawo abadde alaajana ku ssimu n'ogenda osange gy'akaabira ogenza okutuuka mu kasenge gy'ali nga yeebase katanda bamubisse ekibulangiti kati sisitaawo ye Nalubiri fasiti ekibulangiti kye bamubisse kibadde ng'ekikutiya kutiya
okumubi kechibulangiti echo first go kusoko kubika jajawo akubulire ebyama byekwe kumwambaza olubugo bichokwa kukwambaza omuzimu ngawe kubeera echo kubiri omanye jajafu bamweyana echo kusatu omanye ebiri lwaki yebasi kukatanda kibalito kutanda zinsonga omuti gwolabye eri ogutemeddwa ake kitundu nga wasigaddewo kitundu bakubanja okuzaawo omuchogo nga bwe guba day kitundu ky'okujjuza kitundu tundu ky'omuti ekitemeddwako kukizaawo ojjuza obwakabaka bwo jjukira lubaalo yatuddemu olubereberi atudde ku bulongo era lubaalo oyo atuddemu ekitundu tundu ky'abataata bakabaka okukubanja ate ng'oli mukyala waabwe kati kye bayita obufumbo bwa lubaale byebituntundu byemuloteramu kaseegu kagw'ensonyi nga mwebase mu bitanda ewammwe n'olota bakwegattako obufumbo biki abakazi ab'ekikulu ekimu ye lubaale alimu kaseegu lubaale alimu kagw'ensonyi kati akakatundutundu k'olabiddemu sisita wo ng'alajanira ku buliri osanze bamubise naye nga waliwo omusajja atereeza empale ng'alabika y'abadde amuleepinga oba y'abadde amwebaseeko ebintu ebyo kati sisita wo muzimu onfuna kati bano abasajja ababadde ng'alabika ng'amutawanya osanze atereeza empale nga balinga abava mu kikolwa n'onyiiganyo n'omubuuza ova kukola biki ova kukola ki sisita wange naye ng'omusajja takuddamu naye ng'olaba ayongera kutereeza mpale kati ky'olabye sisita wo yeebase ku kitanda kibayita okutandaaza ensonga za kabaka ono omusajja gw'olabyewo ye kabaka atudde mu kitundu kya kagw'ensonyi kati gwe gwebabanja okutambuza omwaliriro gw'obwakabaka ogutudde ku bulongo kibayita obuvumbo bwa lubaale osobole okujja kagw'ensonyi mu lubaale wo kati yono omusajja gw'osanze atereeza empale ebyo bino bye muloota nga omusajja nti omusajja nkozesa babeera bakubanja okutambuza ensonga ezo ziggyemu kaseegu oziggyemu kagw'ensonyi kati gwe gw'omweso gwe bakuwadde sisita wo si ono gw'omanyi ow'ewammwe sisita wo gwe muzimu ogukulinaanye ogutambula naawe ye nalubiri mukitegedde jjajjawo oyo wa lubiri embiri ezituddemu obwakabaka kati kyo ky'olabye nga yeebase katanda kitundu ky'okutandaaza ensonga kiri kutwalira ebbanga ddene kibayita okwebakirira lubaale kati akatundu k'osangiddemu omusajja ono ng'alinga yava okwebaka ku muganda wo ng'era muganda w'abadde alajana omusajja ono n'osanga ali mu kutereeza mpale kyekituntundu ekiraga nti kaseegu abakuba kaseegu ababanja abakuba okitegedde kyebayita okutambuza obufumbo bwa lubaale obw'emyoyo so si obw'abantu wabula obw'emyoyo genda mu maaso n'obubaka bwo tuwulire kati gwena mukubi ekyo wansi wakatanda wabadnengerayo essimu zaabadde bbiri smartphone nga ndabaza sisita wange nendabayo n'akambe akambe ako nga ekyemabika kino kya orange kyenavudde nkwata akambe mufumite nga mpulira obusungu ne mukyusa omugongo ne mufumita wano mu spinal cord ne musogonyola spinal cord spinal cord nekisogonyola nevaamu ng'amazzi agabeera mu spinal cord kati awo nenzikakkana obusungu ne mbaamu kikima obubaka kale ekituntundu ekyo omusajja gw'osanze mu kasenge ne sisita wo ng'atereeza empale ogambye nti omukutte n'otandika okumukuba n'omukuba ekigwo kale bw'omukubye ekigwo ogeza okutunula mu kitanda sisita wo ky'abadde yeebaseeko waggulu mu kitanda wansi munda n'olabayo essimu bbiri nga za sisita wo kati n'osangayo n'akambe naye ng'ekiti kirabika kya orange kati akambe ako n'okafumita omusajja ono mu spinal cord spinal cord oba ly'eggumba ly'omugongo ndowooza mu spinal cord kati spinal cord bw'omufumisemu akambe n'ereeta amazzi kati kampulire okubya omusajja ono n'omukuba wansi ekigo owulidde gw'osanze atereeza empale nga waliwo sisita wo katanda jjukira sisita wo nkugambye yeggwe kakati okutta omusajja ono n'omuwuttula ekivuddemu n'omukuba ekigo bw'omukubye ekigo ndowooza n'omutuulako ng'omukubye ekigo kakati ugeza okulaba mu kitanda munda omuli sisita kwebase sisita wo nga mulimu essimu bbiri za sisita wo kati gy'olabidde akambe ng'ekiti kya orange akambe ako n'okwata omusajja ono n'okamufumisa mu spinal cord spinal cord n'ereeta amazzi kati nze mbadde nsuubira kati lubaale wo oyo fuba okulaba nga onoonya embiri ekituntundu ekyo kyekisembyeyo bali kikusomesa bali kikuyigiriza ekisembyeyo ensonga lwaki sikikutteko nnyingo n'emu sikinyonnyodde nnyingo n'emu okitegedde kubanga lubaale waakuloosezza
ebintu eby'omunda bingi. Kati olubiri lwonna gy'oliraga yonna gy'olitambuliza ensonga bali kunnyonnyola obubaka obwo, naye okunnyonnyola ekitundu ekyo kyembeseeyo kiri kwetaagisa okwebaka mu mbiri ezo wonna w'oli b'olaze. Abantu abalimu okunnyonnyola ogwo omweso gw'ofunye kiri kutwalira emyezi nga mukaaga ng'obeera mu lubiri omwo naye nga tofunanga makulu ga bubaka obwo. Kyebagamba nti lubaale yali kutwalira omwaka mulamba, kubanga olina n'ebirootolooto by'ossa nga batudde mu lubiri tebasobola bikuvuunulira, wabula nga balinda jjajjaawo ye abikwerambululirenga. Kati kyekyo kitundutundu, okitegedde? Kati nange sikuvuunulidde bubaka obwo bumalayo. Gy'olitambulira yonna oba lubiri ki oba lusozi ki, gy'olimanyira omweso ogwo gusembyeyo, okitegedde? Kansuubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.